Competition je tulimu eno Ringanga League. So amalira wagulu afuna ODI status. Je twamisinga omwaka gulyo gwa 2018. So nebayawulamu ebibinja. Fe tulimu kibinja echa kibinja League B. So mulimu Uganda, Kenya, Jersey, Bermuda, Hong Kong. So che kibinja cha fe cha Group B. Ati kati saa zino twamalide wagulu no bubonero 10. So wetumala netufunayo era obubonero obulala nga 10 oba 8 kiba kiteeka ate mu maaso paka 2 mugumu netumalira ku ntiko awo tuba tusobola okufuna ekigendererwa kye twali tulwanira 2018 ekyogendo zanya ODI zozanya n'ensenene ngazi Afghanistan, Oman, zi Bermuda, Oman, Afghanistan, Ireland, Scotland, Netherlands, so ensi ngezo nga twegasse mu kibinja ekyo.